Eye kumira ku YouTube channel yaba CDO omusunsuzi tuongera kusima. Magi Semakula aka Lizo yabera kunyumiza emboozi. Emboozi ya Kadama. Nabwe kityo ekitundu ekyomusanvu fe tuto tugobye bumale. Magi Semakula come in. Tuwe emboozi. Ato kuva waliwe wakoma. Luli. Kakati atuwe malo kufuna kadi. Bantu tamtuwa ilo mfunye kadi. Mkomyewo. Ate bato dobozo obulala batandise mbubangulira budde kwanzi banayi bano bampitambwa ngamba doza mamundi ako makola temunaba kundi akumirandira kamuje mutandiko okundi akumirandira montegera oba wakava mulumo zeyeri akali twintwe twintwe kwanzi nze sakayana nga batandiko kampa nga bwe ngateeka mu masannyalaze ngateeka mu side emu nga tekateredde nga paka kuba nkagaana okuvuga oba oliawo ngaze akadenti kako mwekali okebera nga mwekali naye nga tekateredde bamanyi bamaguka balinga biwojjolo nga bakatereza nga baddayo nga bakuba ngamba namalako onza kufumbire y'ebigere nga nawe y'omutu ogamba kantokose tulabe gye kinaggweera bagenze maso babugoze nga ngenda mbeera nkwata omunnyo nga nguyiwamu nga kafa ndoza bagula ovudde nga oba bumeka ne batuuka ne babikoowa ate omusajja ate naggulawo omuze nga bwampita ekyalo kyonna kimanyi erinnya lyange naye nga tekimanyi feesi wabula kimanyi nti awaliwo omuntu gwe bayita gundi nasooka ne mbeera nga muyita banga omuntu nga nekantu ggwe ompitiriddeko nga wampita nanange mpogoza nga bwawogoza omukazi ampita oyo baba muyitabeko bulungi ne muga munangeze bwampita bwe muyitaba obulungi tawulira kati nkoleki kati bwe mpita babwe ntyo ngaawulira kazi nkanvaako kati mu mwezi ogwo gwennyini banange nakuwanyo babyali birowoozo bakyali kiki simanyi nga ndwala nalwala mu katini nali namanyira ebya Uganda nfeesaamu katono nga mpandi nkuba ku ofiisi ndi mulwadde nti bwebake maama kazi nga mpitayo ng'ono munange agenda mugamba munange oli mulwadde ng'alemerako nga mpita nga nzija bwe namutuukako nga ndaba bwe yandaba nga ngamba longoosa nze nga mulaga sisobola nga nzirayo nga neebaka ngaayanguwa nga nze okussa buli kimu nga bwe mbamanyi babuuka babuuka ebba ebyabo bakiteredde balekedde nze ndewuunya ate bannange mbabuuliri ndowooza buli omu bannange abeereko ewaabwe naye bwugamba nti tutabaaza amawanga kati omusajja omunnayuganda n'awasa omukazi omuwarabu awasa miliyoni y'abakazi kuba bano abantu nedda nga tugenda ewaabwe bwe twabeera ewaabwe nga tubeerayo nga tuvaayo ekiro nagenda olwa tusyama ku famasi nga tujja n'eddagala otwatuuka wano mmaliriza byennina otegeka nga mpita nga ŋŋamba tuddamu kulwala mulundi gwakubiri erere nga muka eno tebalwala ayino tebalwala konzoke tewali buzibu anti lweyagaliza muka kitaawo waayita bbiri ng'alwala ng'abeera bubi nga nsindira najjanga nga mutunulako ng'atategedde nga neeyongerayo ogamba nange ntandika omufuukiraako ebitanga mpola ne muteeka mu layini kati lwali lumu ne ntuula naye ng'abantu kyalina muntu w'abantu n'ambooza ne tunyumya ne mugaza muno egina emirimu guno gwe gusooso gikola sigimanyi sigirabanganako naŋŋamba obadde okuluki ne mugaanyeewo nange mbadde nina ofiisi mwe ntuula tondaba kujja wano ne ntuula wano n'agenda eri mu banne nanti bano beezirawulira kantu n'ageya nza gwegeya oli wa bizibu byo kati nga tuyina wano ekizibu kya luzungu bananga oluzungu n'oluwarabu manyi luzungu bamanyi luwarabu mukazi wange oluzungu bwalwogera ebitooke bigwa lwero luli lwennyininyini lwogenda eri luddawa lwogenda eri ekasese mu Queen Elizabeth n'oyigga ku bufalo zaayo kati lwali lumu nga bantuma nga baŋŋamba kati nsobola kati okitereza naye banga siri y'ebimayirozi kati nga nange empyetuka ekikumi tatatatatata nga ngenda nsinkana munne nga mugambo wange mayi ne roozi babeera wa nga ŋŋamba mugaba baŋŋambye ndeete mayi baŋŋambye mayi ne roozi naye ebisigadde sibitegedde kaŋŋamba tufudde
mai ne Rose bebani oba akutu akugambye le siri yibi mai Rose ne mugamba byebiki nga ngamba Rose water konze tuzirise tuweddewo he kati nga nsoka zenga muganze mai ne Rose simanje bali mu luzungu nga nabo bayitabawo waluwa kawala kamu kali ku university nga kajja nkakwata nga ngamba bakugambye kuleta bino konze ekyo bakiyita Rose water ngolabye kama mai ne Rose nga kaseka nga tubeerawo mu mbeera yaffe bwetyo tekyavaamu ne mbamanyiira nange ne ntandika okubakwatira mu mbaga bwe baboggolaa nange mbaddamu nga mbabokkolera kiro lirumu ne mbagamba abange bwe mukwata ku ngalo eno ne mwesala muvamu omusaayi gufaanana gutya ne mbagamba mmwe twawula kkala naye ebisigadde bye bimu ate tulaga tubasinga amagezi kadde naŋŋamba ekiki ne mugamba bwe nkutunuulira bwenti tuli kyekimu kati nga yanvaako ng'agenda lumu era mukazi wange yeekalakasa kye nakola nagenda bulungi mu kabada ne mmugiramu akambe ne nkamukwasa nambuuza kiki ne mugamba salaawo ogenda kuvamu omusaayi gufaanana gutya nagamba lwaki ne ngamba lwaki mutuyisanga bubi twawula bwawuzi kkala naye ffenna tuvaamu omusaayi gwe gumu mulekeraawo otuyisaamu amaaso ne mugamba bw'oba olina ky'oyagala ekirungi kiŋŋambe nja kikolera bulungi naye buli lwomboggolera nange kye mbadde nda okukolera nga kirungi kigaana kifuuka kibi olwo ntandise okweggyako waya zigenda zinoba nange ntandise okugamba nti katikati kandeetebwe kuba kweggyako waya ntuufu kuba nali mmaze okufuna kaadi njiina ate mukyagisazaamu bamaze okusoboka ssente empitirivu naŋŋamba mbitegedde mbitegedde basi oba yali amanyi njagala mukwata mmusala nze nange saamanya nga nzizaayo akambe kati awo nga ŋŋenda mbatereeza nga nange ndaba ntandise okufunako ku buweerero n'akasaala ntandise okufunako ne ŋŋamba owaayi naye nga lwakuba bannange nga bw'ofuluma ebweru ofulumira walala bakunyiriza mubirala odda munda bakunyiriza mubirala okugamba n'okolanga ogw'okukaabanga muwe tekikuyitiriddeko munno n'akubuuza okabira kinonoonya ne ansa gy'omuwa naye nga togiraba mukazi akuvumira ano bosi w'omukazi akuvumira wano maama ebweru akuvumira wano n'ogaye bannange oba nze nali akyayi Mukama Katonda ekitundu obadde ku kyamusanvu eky'emboozi ya Kadama tulindirire ebiki ebyaddako mu kitundu ekyomunaana abasiddi omusunsuzi oyo gw'obadde owulira ye Maggie Ssemakula aka Liizo teweerabira okusubscribinga ku YouTube channel eno mukwano gwange mubeere bulungi Mukama abatukuumire mwerabaeyeekuumira ku YouTube channel y'abasiddi omusunsuzi